kamu nehijja eri mu kizebe kyaffe abasiraamu mu Kampala bakedde kugenda mbonje ku kisaawe nakivubo okwetaba mu kusaala eswala ey'okumalako ekisiibo longoosa wakati w'abasiraamu ng'obatolera sala longoosa wakati w'abasiraamu ng'obasingana n'ekyenge ekyanjulukufu mujja emitaafu ku myebiri yammwe mujja emitaafu ku myebiri yammwe bagereka nti la tahkiranna min almaarufi shaia temunywamanga birungi ne bakaba katono katya kyeyalokola yagamba nti walau an talqa ahaka n'okusingana n'omusiraamu biwajihi ntaliki n'ekyeni nakirika akamwenyo mwenyo oba okoze kinene okusaala kuno kukulembeddwamu akulira abatabuliki ba Jamiyati Salafiya nga kwetabiddwako abantu ab'enjawulo omubadde Lord Mayor wa Kampala Salongo Erias Lukwago ne Sophia Namutebi amanyiddwa ennyo nga Mama Fina. Sheikh Haruna Jemba asinzidde mu kusaala kuno n'ajjukiza abasiraamu okusabira bannaabwe abazze battibwa nga naye yawonera watono kubanga yali ku lukalala. Abalina amazima gonna ku nsonga eyo naddala ng'oli musiraamu tukoze kigambo confession vaayo bwobanga oli musiraamu ddala nga weegattamu ekyo ekintu ng'era okikola ku lwa Allah subhanahu wataala jangu oveeyo ogambe nti nze nakikola owonye abalala abayitibwa ba suspects. Sheikh Jembe era akubiriza abasiraamu okuddayo basome kibasobozesa okutaasa ebintu by'abasiraamu ebibajjibwako mu lukujjukujju olw'obutamanya. Ye Lord Mayor Salongo Erias Lukwago ayozaayozezza abasiraamu olw'okumalako ekisiibo n'abeebaza okumusabira okumalako omwezi omulamba ng'ali mu woofiisi ye nga Lord Mayor. Akubiriza abasiraamu okusigala nga balwanira eddembe lyabwe nga balabira ku buvumu bwe yayolesa mu biseera bwe bamugobera mu woofiisi. Abantu bangi embeera efanaanaganya embeera enyigiriza abantu bangi okwagala okulabaokwagalaffe okufuga ennungi atola n'okulaba nti abantu bonnabaabafuna. Nsabira abasiraamu wenna mwenna kye tusiibidde tusobole okukifuna era tusobole okugenda mu maaso n'obusiraamu obulungi kiremengako mu misiibo. Mu ngeri y'emu Sheikh Abdurrahiman Buyondo asinzidde mu kusaala swala ya Idi gye basaalidde ku kizimbe kya Ssegawe Mmengo nga wano baguddewo omuzikiti omujja ku kizimbe ekiweereddwayo omugagga Haruna Ssentongo ng'ono mutabani w'omugagga w'omu Kampala Haruna Ssegawa n'akubiriza abasiraamu okwewala emize emibi nga bwe babadde bakola mu kisiibo. Batuba Allah Allahumma subhanahu wa ta'ala wastahilu bisabri wassala walila la khafira illa min khashi'in Allah akugamba tumusabira mugumiikiriza n'okulimba n'ekigenda kkalungirira abaana adamu okujjako abobokka batya Allah subhanahu wataala. Abasiraamu bazze mu bungi ne bajuza ekifo kyonna. Idi bagisadde ku ssaawa bbiri zennyini nga Sheikh Buyondo yakulembeddemu okusaala n'oluvannyuma ne bagabula abasiraamu ekijjulo. Julius Kafuluma ne Nsamba Christ yakusakidde eggulye lino ku Rabukede TV1.